ayogedde kituufu nga kyakudda Buganda n'atanyaga alaga. Era nange ne mwebaza nnyo munywanyi kubanga ekyamazima kirabika mu abalukidde emigomo. Ate nange ku ludda luno bwe ndaba ng'akutte omutawu mba nkwata bukwasi nkulembe, nammwe mukwate ekitawu kubanga emirimu gibeeranwa. Muwulidde nnyo enjogera egamba nti ekigulira Magala eddiba. Agenze kunoonya ekigulira Magala eddiba. Nange kanfuneyo ekigulira Magala eddiba, nange kannoonye ekigulira Magala eddiba. Kyava kuki oba kyajja kitya? Magala yali musajja. Magala ono bambi yali mwavu nnyo nga gyenkomezza, nga tayambala. Magala ng'ayita bwereere bukunyegere. Magala nga talina kyakwebikka ku mubiri, nga talina kyayambala. Magala mu bwavu bwe yandibadde agula ate eddiba ery'okwambala kubanga ate mu budde obwo lyali lya buseere. Naye ekiseera kyatuuka abantu ku kitundu kye kwe yali awangaalira ne bagamba nti Magala atuswaza, tweveemu ku mulundi guno Magala twesonde ensimbi tumugulire ekyambalo. Beesonda ensimbi ne bamugulira eddiba Magala lyayambala, n'abikka ne ku bitundu bye eby'ensonyi kubanga yali aswaza abantu. Era okuva olwo n'olwaleero omuntu bw'aba anoonya ssente agamba nti ndi mu kunoonya ekigulira Magala eddiba. Naye ng'ate Magala gwe boogerako wadda Magala oli, njagala nkutegeeze nti Magala linnya lituumwa aboolugave, bazzukulu bandugwa ekatende mu mawokota. Naye ate era twategeezebwako abakadde abakyamaze emyaka emingi nti amakulu amalala amakusika agali mu kigambo Magala wadde aboolugave balituuma ng'erinnya Magala kitegeeza ebitundu by'omusajja ebyebiko. Nkirese munde ku ŋŋunda nga bw'onoogamba nti ono muzzukulu wa Walusimbi Kasolo, ab'effumbe batuuma erinnya Kasolo. Naye abaakusise olulimi lubeera awo ng'aluzannya mu ngeri eyo n'otegeera amakulu. Kakati nze kankomeko wano kubanga bino byo biwooma bisingako olugembya, ate ekiwooma kye kifulula obukulu. Yinza obutabireka naye akadde bwe kaba nga kagambye ate mba nnaakola ki? Nkebera wano ku mulenga njuba bangamba nti obudde buweddeyo. Kale NTV ku ssaawa emu leka njiwe ekyanya yeeyongereyo gwate munnange n'asigala wano nga njogera nkaaba akanyiginyigi omukazi omunafu kaakaabira mulumbe. Bannange nsigale nze Munnabusiro, NTV ku ssaawa emu.